ekintu ky'omuzibe wa SB4 kiringanga filimu ekituuse kifuuse katemba kinyumira abantu pati ku pati pati ku pati lero natomera mu interview eno ne mu ndale nchanadda natomerera wano ne mu ndale nchanadda ero laba mu comment section Party 2, Party 3, Party 4. Mubufunza abantu bamufudde nge ekyobulambuzi oba ekyokulaba. Bamufudde film eyokulaba. Wansi mu comment section. Hey, neno ne muziba ateka ketala tabeera mwangu. Muziba alonda akasumuluzo tabeera mwangu. Muziba akola bwati tabeera mwangu. Muziba oyo okuva lwe yakola interview ne SB4. Buli interview gyabadde zaake ebadde emwokya naye mwe musooke mwebuze. Rwacha beira zizako. Rwacha atomera mweno nencha na daneruli na daneruli na danade mirundi inga kumi. Ngali mkutomera butomezi. Chino chetulabanga echo kuzanya. Eno chetulabanga filmu yetu nyumira. Yegendo tuwa lobula mboye yefula muzibe. Nzikiriza. Yefula muziba inenso vije ya kola. Ne SB4. Bibiba angabi ya lia yogirako. Tebyali bitufu ya konjera. Na ye, at least nali sabi government, ono musajja bwaba ya konjera. Mumukwate, mumutwale mumbuga z'amateeka, mumuvunane gwa kukonjera. Nechi nechindu che mukole ekyokusooka okumuttatta na kya bulabe nnyo. Kubanga, mugenda mubuzaawo olumu. Oye muzibe wa SB4. Ainzo butasukka miezi jijja. Nga tanabula wo. Chine chintu chiri mkolo lwaleero. Cheche chokuwe matiriza dala. Ntiono omusajja si muzibe. Yakonjera. Omusajja yo baba muskwa atalumu. Oba. Baba kwefula batala ba story yo. Yaina wekubira government. Chokange rane womu kwata. Bagenda gabye yayo geddeko. Byabadde kitegeeza bituufu lwaki bamukutte waliwo omunene gwe kati ne basalawo okuzannya akazannyo k'okuttattana ate ne SB4 bamutattaniramu kubanga ono buli lwakola statement teyekkakkanya yekka akakkana n'oyo eyamuwa interview luli okusooka ono buli lwalabikako eri abantu abazze kuwemuka Choka we mukana SB4. Katibuli echikole we saweno. It is a secret put. Chibale bulungi nyo. Na yenga. Chiri mukusanya o face yono gayi. Bagendo kumubu zao. Bagendo kumukarige migoje. Owa bagendo kumuta. Ate chari ayagala kumanya. Kubanga. Bamutadde mu mbeera erese n'obusungu mu mitima gy'abantu by the way kino ekintu kye muwulira nti SB4 akayanira ssente n'omuzibe ekyo kyaleetebwawo bonna okuba aby'omulundi ogumu SB4 kimukuba mu ngeri bweti nti si munnamawulire mukugu okuleeta omuntu ku story eri sensitive bwetyo kyokka nga tamaze ginoonyerezaako Kati yono muzeine babala nti waliwo abaagala SB4. Bwana jane mbozi SB4 mubanja SB4 teyampa sente zange. Nga abantu tebayambika. Nze nakalabirawo kali katunula. Nze nenge ebintu bino byonna bo byetegereza. Biri well scripted. Guno muzanyo. Gulika abaguvujirira. Oyo muzei gwe mutunula kone museka. Oyo msajja, nakola leero natomera, nakola eyokubiri natomera, nakola eyokusatu natomera, era yenga tavaawo. Buli lwajja yongera okulaga nti bannange ndaba, era ye stiru ne bw'oba wasobya bannange, osobola okusobya omulundi ogw'okubiri atera n'obeera mu ssiru. Nakibagamba, omuvubuka, amaanyi gakuwaga, osobola okugenda ku luguudo, mukawamu, n'ogulayo abeetunda. Kiwadde ky'okoze kibeera kya busiru naye ate tokolera mu nsobi ndala waakiri oyambala obupiira bugali mpita wa kakati n'onoaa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 
wacha abadda nenta nakolesa Amaso gabegali bwe gatiki kaluna tegeera. Bacha alagansi. Timulimba. Era bachambo bachayiza ddala. Naye ng'ate mubba mune bana abagandi bambi Sb4 okuyamba sikubi bannange kama tubagenda okuyamba kale laba akasajja ke yayamba stiwa onekesi awo wenyini mulayini mwomusasi obeera omusuulidde mba nabasajja bakugu Ivan, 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 Maso okubalowaza ibagaliweza mu buvuyo buno bwola bakamuzaimwe kagenda okubulira kamuzaimwe kagenda bakamuzaimwe bagenda okumuwambira wazala koma kitulabanga katemba kino kitulabanga ekyo wasaka mukazi gavumenti wemuwulira wasaza bagisayimwe wemuwulira ngawonatu wazala naba webuula nnyo mukwate mu mutwali mpala. Do you remember that man ndagamba nina mutabani wange nina namufunye madema ye zole mwete mjina mjina na mkaza agamba mjina ilaya gwenda agamba kuhedi ya gwenda agamba alimu kune nyaga anave family jini ni story Kino ekintu ekiri mu kukolebwa essaawa eno. Nze nkiraba mu ngeri ndala nnyo. Kisukkakaawo. Mwenawe mchire ingerera. Mwate. Wada genze kubuko. Ate. Okuwasa omwana omuto. Ate. Wadelelele. Eee. Okuwasa. Ate omwana. Ata netuka. Tebigata. Tebigata. Ayakala ato uwasa omwana. Ata netuka. Haya mkwa dekoto. Ate. Mamu tute wakawe. Ate. Kakati ata yagala okuwasa omwana. Ata netuki wakawe. Wabado ya zayo kola yochi. Wakai bayaza wewe wali ibibi wewe wali mundu so nadala tegwe Sb4 nakugamba wete gule mtomanyi buzito bwa kino kintu nakugamba wete gulemu ne bakaya abadduka bali bana ba bantu manya abantu balowooza mbugo batokola political content obeera safe obeera biki simanyi oli mukwano onyigayo limu kati ate gwe bakwanguyira mangu tebakulinda kwandala tebakulinda kubamerako onyigaye ekyamu Sb4 muganda wange weekwatekwate weekuŋŋaanye n'ekino ekiriwo kikubensa yono neiyo chokka ngate bwe kimala okubensa kidda ku bulamu bwammwe omukumu omwaka guno bwe muteberera mu ekirala munyume ya muzibe feke muzibe kale ya munyume ya feke muzibe narration ye enzitotola ye ku bintu ebyo byamukolwako nga bwagamba bwe biba tebyakolwa kuye birina gwe byakolwako story yo jeri mwete mulowooza nti akasajja kano bakakuba kuleebuula temulowooza nti kagayi kano bakakuba kubaleebuula kubawaayiriza kubaogerako biki kubaogerako kalebule naye story yo jeri kayina gwe kajijjako gwe kakikoppake yakanyumizaako Fumanyi bwe twabanga abato oli yakunyumizako ku mboozi z'emisambwa bw'ojja e Kampala okuwummula mu banno
Olo kubanga bali munangi bakabi, bebeli ya mchibuga, bali nobu gali, bali nemi pira, na ujana stole ya musambwa, na basezi, hatengu la ganti yo, no jambara. Kana kasajja, kanyumia stole yo, ngecha inzo kubanga si yako, na yenga atejiri, nga kaji ulirako. Echo nacho wejiri. Ngera! Yenna yenna anajireta mbutufu wayo. Oluo kuba ya uliru wako muono. Gwebaya ambule danti ori muferi. Teba genda kujigula. Tupanga. Tusobolo uandika ziskriputi. Na yu musajo yengeri jenyumia musitoreyo. Chovola wabuli omu ya muku atako. Buli omu ya musiku ule meme. Storeyo baji munyumiza kona ye. Echo take it from me. Buli cha yayo gira jechiri. Era chiri na gochari chikole duwako. Era waliwe takali omu ntuli eba aliba. Ye. Na ye. Kagati. Eri no kujaburu kuka. No kujegulwa. No kue ula. Nyinga story jiri. Era binobyo nebili mukore wa. Kuta chinyusicha story yo. Ono mamu nyumiza kwa nyumizi. Nyinga story yo. Jiri. So. Kwe kubasaba. Abo obuyinza sibo. Omusajjo mumuli abasobya nnyo mu musibiro omusango ogwo defamation. Wakiri mu musibo bale ebula. Avunaniwe mu mbuga z'amateeka. Naye kino kye muli mu mukozesa. Kya bulabe nnyo. Kubanga bwe kikomawo kitwala bulamu. Gwe SB4 nkubuulidde. Nze toli kyali wange. Siri kyaliwo. Naye ate waliwo abayita ku mukutugo okufuna emmere. Sikutwala for granted. N'obulamu bwo sibutwala for granted. Naye enswera ekwagala ye kugwa ku bbwa. Sb4 wali etoloddemu. Oyinza okutunulya bino ebikolwa muzeeyi n'osanyuka ensenejeza. Naye nga gwe main target. Ebyo bye byange.